Ule mwana mwaneza manji duwanga Gerard Kajubi. Lelo tugera banga tukubida mama we. Nga utuna kubida mama we Gerard yona agamanti. Baka muga bambi kabibili. Chabe mpurogumane, chabe, chabe nsene. Chasembe ya tinabuvanyumoro kumuanjuri. Nga waisewe banga tini. Bata ndiko kumubu. Ule agamanti ya mine mbitalina. Adia watambula butambu. Zaga tabile mama wala bikinga mburi ya tata we. Ama nye chitufu chechinga. Kutelo chikola na kubida fema chindabuli chio muziki. Neka nsuke nkujuki zeko. Boya gambi jo. Alike jamani nkomiyeho mvudeyo njize South Africa mazeni haka mkaga nkomiyeho Uwega togele kone mama u njaga haba nae Munyambe ngele kone mama kubanga ruwati nzize kubidi mama wangala vikai na secret aine chama chakweka kungamba chankweka nde sifudeyo uwa yalimu pakasi kuwa waka waluo kukupa pakasi wawuli ya konti waluo mpakasi ya yagala kumama u cho sija kiwa ila ni ngitebelezo lwe nsongandi otebeleza ingeri jankweka wandibanga waluwe chamechi kusike wandibanga waluwe chamechi kusike uwa ya liko jia wange I'm free ila njakuba musani for government yoyo mpaka si ok wako jao kali watu ya tugambi katulumbe mama tulabe Wanji mama wanji nkulamu siza mchala nasaka sebo nange nkulamu siza sebo obulamu bulibutia mama obulamu bulungi mpozi mweyo na feje tuliali ata chiwangala chiwangala mulungi amina mama wanji oina uko kade tuogiremu sebo bampita bampita mwami kadima kubite femu ichinta bulicho muziki sebo ndine mchala na manja ni kavuguza wanu nga tuvu tulino ubaka ukuve umami gubaita Kajubi Gerard mutabani uo esebo umumanyi Kajubi esebo mama nga tuwa tusaba kuogela kunawe mumbere nonji esebo utunyonyole muo na amalo kutunyonyola tufunene solution chino chigwe chileme kutawanya songa ni Kajubi ta chimutawanyiza esebo mama Kajubi ya tugambaye chimutawanya chiechikache ensonga tunyonyo debyabe mpologoma na abe nsenene na tugamba byo nani ne tugamba ati Kajubi soko tuleke tufune mama tuulire omanyiwe bagamba nti mama bwabata nava mu nsi ekikacho bato kimanyi ato mukuru tasobya mama tutandikidde wa kati sebo yabadde abagambye atya anti kati yekyagambye nti oba mutwala mbyenzi mubensene ne eri wasembyeyo ate nayo kyazuulibwanga ate sijye bamuzaala kwegamba nebi mutabula awo mama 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 kaneti wakandoza muliro guinzo kubo muliro kakati mama kakati watu wabadatu nyonyo de netumugama numusiu mama wabata nafa munange tusobola kumanya gye bakuzaala nituga mama ajja kutunyonyola mama Kajubi ona ava mu bansenene bampologoma bampologoma mube mpologoma eno gye wasooka okumulaga ate mama mbuno taata wo mpologoma yamugamba nti ate si ya muzaala era era kumwava okumutwala wa eno mube nsenene wamba kati mama biri bitya bintu ebyo byali biwanvu naye nga ono yo wempologoma yewuwe ye taata we kati ate mama eno gye baali bamutute mu bensenene tebyali bituufu kati ate lwaki ono taata amwegaana naye alimbako kaganga bwamumanyi nti omuntu ayinza okuba okwekwasa naye nga omwana wuwe omwana wuwe tutoina walala wa muzala nti oba kakati ano kuba bambi tufunye muno okuloza nti mama oba atayagala mula gata ata wenga musajja oba yali atya mama wandisebo tukoze tutya okukonfirminga ensonga eno nti Kajubi azaalwa mbe mpologoma kale ekintu kino kikyali kikyantawanya naye nga naye yenyini omusajja alabika nti ya oba engeri gye twali twatabuka mwali mwatabukamu naleeta ekyo naye nga kyemmanyi naye kati abiraba omu
mwana uwe mama kajubi omuzala di mwaka chi omwaka gwali gwa chinana mwena chinana mwena ye mwana uwe mkuru iwo kubiri omukuru jari jari na iwo ampolo goma neda sebo ok iwo omuzala walala naenga mama gwe ochikaka santi ono omwami ya zala kajubi yes sebo bamu itani omwami mama amanya Edward Ndaula kakati mama chatugendo kola yes, tugenda kunonya kuba twagala kati kumanya kitufu nawe uve ku pressure kuba nchimanya uri kubunkenge yes, mutabani wakutadde nyo ku pressure nyo tugenda kujejja ko pressure tuchimalirize tuchiwunzike ndoza tugenda kuogera ko ni mwami Ndaula ajja kutugamba kye kiriwo enamba ya Ndaula ojina ko mama sigiri nao kujja ko kati omuntu alinze okuba nayo oyo Gerard ajajiwa wa Peter Sekamanya bamwita Peter Sekamanya Peter Sekamanya ababulira abawe enamba ye oba ne Maria Nakayenga bano bantu be aga bana bange be badda kuoyo bana bo be badda kuono bo bajirina inavongera naye ye tata bwabwe mama tuyanze ge tujja kukitambuza buli kimwe era kijja kugwa nayo kinaba kiyetaagisa kujja ko kiwangala tujja kujja tumalirize ensonga eno mwana afune emirembe ffe tusinga mama okweyanza tusaba mukama atuyambe tukimalirize nange nsaba tuyambe kitambule bulungi kuba munange n'aba famire ye Kibaluma Kibaluma gabo manya basajja bakambuwala mukambuwala ensonga ne mugisa ku leve singa we ndale nyonga ate ekintu oba okimanyi mutima gwo nti mwana wo naye noyagala okulumya abalala okuba obusungu bwogwo olina obusungu bwewanyigamu ne muno sebo bwekiriisyo mama tugenda kituukako mukama ajja tuyamba gwe twagala naawe obeere mukyala mugumu nnyo nga tugoberera ensonga eno mama mukama akutukuumire kati tujja kuddamu essimu ebeereko omuliro kye kyokka kale